It is a final channel, be in the know. Kenzo unako radio yataddeyo ebifaananyi ng'alaga yazudde mwannyina gw'abadde anoonya emyaka 23 emabega. Mamunjukira Kenzo alina posti ze yakola n'ezi interviews ng'agamba waliwo mwannyina gwe yakula naye naye ye ekyamuyisanga kaana akambaata ng'amanyi kaali akaana kamu akasurvivinga ne kabeera omanyi obwana bw'embaata ezaala obwana nga 10. Naye bugenda bufa buli lunaku era embaata etera kukuza kaana kamu bubiri. N'omukisa Kenzo gwamukutte n'azuula mwannyina mbwe yali eyamubulako edda. Kenzo jukira yagamba bwe yajja mu Kampala yatuukira ku street n'abeera nga tasobola kubeera na mwannyina. Mumanyi obulamu bwa street buli omu n'akwata agage. Oluvannyuma lw'emyaka 23 Kenzo yazudde mwannyina. Omwaka guno Kenzo agufunyemu ebirungi bingi. Kuno gwenyini omwaka bamuteredde ku billboard mu America. Kuno gwenyini omwaka Kenzo wafukidde ambassador wa Uganda Tourism Board. Kuno gwenyini omwaka Kenzo reyazuganya ekyo tekyali kirungi. Neera kuno gwenyini omwaka Kenzo ali nominated mu Afrima kati ne sister we yamufunye. Abantu bali n'ebibuuzo bingi ku sister ono because Kenzo anyonyola gamba sister we abaddenga mu katale yekatwe nga wakolera mu katale naye olaba ebifaananyi ono omukyala talabika kuba wa mu katale oba nga Kenzo yamufuna n'amulabirira n'alinda DNA results asobole okulangirira nti ddala mwannyinaze alabise because osobola okufaanana obalaba ennyindo n'emimwa olabira ddala nga baaluganda osobola okufaanana omuntu sibo nange nina binfaanana eyo ne bagamba ono ono musambi w'omupiira muganda wo ono muyimbi muganda wo bambuzabuzanga sinasala nviri bambuzabuzanga ne byaksi angamba Peter Miles storage naye nga sibalinaako kakwate kati ne Kenzo ono omukyala alika yamulaba nga bafaanana n'ayagala okuzuula oba ddala ye mwannyina ndowooza n'akola DNA paka we yazudde n'asalawo abatwaleko out ng'ate era ali ku mirimu gye egy'obwa ambassador wa tourism. Ebyo bifaananyi bye mulaba Kenzo yabikubidde kalangala. Yabadde kalangala eyo era ku mirimu gya Uganda Tourism Board nga promotinga the beauty of Uganda n'okuattracting abatourists ab'enjawulo okuva mu nsi yonna okujja mu part of Africa. Ndowooza tugambe nti Kongs Kenzo naye kitwebuuza n'oba ne mwannyoko n'okuba sitamina emyaka Kenzo tosobola kubeera awo nga mwannyoko okugyako nga ye teyalinaamu desire n'ekunoonya because you have been a star okuva ewakuba kyemmanyi Kenzo ayingidde emyaka 10 nga sita yayingidde emyaka 10 nga sita yakola 10 years of Kenzo kitegeeza mwannyoko n'abeera awo ng'oli sita wa ggwanga. Anyway, kyonna kye kiri kirungi nnyo nti mumaze ne mwesanga ne mwana muwala ono ndowooza bambi yali yasalawo okweyiya kuba tulaba abantu abamu oliwo avaayo zanera avuddeyo ogenda owulira bannaye oyo zanera muganda wange oyo biki biki alabika yanzaala oli ayinza n'okujja nagamba zanero gwonzaala mutero bira bakubaka miliyoni baani naye kino katusuubire tekiri mu stanti yonna just Eddy Kenzo yazudde mwannyina gw'abadde anoonyeza emyaka 23 emabega. Ge mawulire genyinza okuwa kati ndowooza katweyongereyoko mu byobufuzi. Ndowooza olwaleero katweyongereyo ne politics. Charles James Ssenkubuge alondeddwa okuvuganya ku bwa Lord Mayor wansi wa flaga ya DP. Atamanyi Charles James Ssenkubuge musajja wa bakayimbira yali muzanyi wa mizannyo era yeesimbawoko ku bwa pulezidenti oba musajja w'ennakawuka eyo yeesimbawoko ku bwa pulezidenti simanyiwe byakoma naye abawadde bamumanyi bamanyi nti wa NRM naye ndowooza yasazeewo n'agamba kangende mu DP. Jukira DP eno yavaayo n'ewa omukyala era abantu ne bagamba wa NRM kyokka ate bagenda okutuuka walinga omukyala ono talonda na kulonda kitegeeza teyeewandiisa qualification zonna yazirina naye teyali voter ekitegeeza waliwo ebintu ebimu ebiri basic by'olaba nga omuntu alina bibeeramu naye nga bisobola okulemesa future yo. Bantu bangi nnyo paka Bobi Wine waze mu politics
Nebantu banji nyawe vuvuka ebintu byokulonda bino bali tabitwala nga bikulu. Ngira tebewandisa tebafayo ku politics wansi yabwe. Nekatono mchala yaina buli kimu sente afunye kadi akubye bifananyi akantu akatono ngo okugenda okwewandisa nokebere nkalala za balonzi nekamulemesa ekifo wezanga kye yandi wangudde. Kati DP ebaddawo nga terina flag bearer kwe kulonda omukulu Charles James Ssenkubuge achikirire DP kuwa flag bearer wa Lord Mayor Kampala kitegeeza embiranye ekyeyongera na bira kwali azuganya lukwago kwali Dr. Jose Chameleon kwali Ragadi kwali ndoza kwe kuziganya ate wali one ba independent abatono tono abatamanyiddwa naye nga race kati nga wadetenda tandika etunuliddwa ku bantu bano bana Lord Mayor Lukwago Dr. Jose Chameleon Nabira Kane Charles James Ssenkubuge ndoza wembi somye yote yigenda okubera mo ode Lord Mayor abaliye Chameleon yadirire Nabira deko Nabira deko ragadia deka Nabira deko Ssenkubuge ndoza asembe Mwaba banene deni eri wansi of course abaliyo bajja kwesotinga abamu bajjamu babagule abalala bajjamu simanyo bakugumulundi guno Charles James Ssenkubuge taveemu bakumulundi guli yavaamu kubwa president bwenzijukira yabivaamu natweyongera mauli amalala mwana mulenzi Bobby Wine oba president wa NUP His Excellency the Ghetto Gladiator Honorable Robert Kyagulanyi Ssentamu agenze nateka ekirango mu gazette nga ayagala kukyusa arrangement ya manyage nwabera yagambye lwaki oro male mabirizi yavumibwa nga bana abakulu batugamba bakyusa de ebintu byonna mu gazette aba mu mateeka amanyago omukulu Bobby Wine zendowoza osobola okukyusa ebintu naye ebaluwa ya loyo bakoti teba valid paka nga gazeti ebikubye simanyi nyetaga okuwabulwamu awo abali ku final channel because Bobby Wine yakyusa amanyage naye abadde tagenda nga mu gazeti kitegeeza document process ebate weddeyo bane ekyo kisobola obeerawo nti process ebate weddeyo naye nga wali avuddeyo n'agamba mulaba sometimes wetusaba credentials you should learn to pick positive criticism okuva mu kintu positive criticism ndowooza buli omu agyetaaga wadde ebiseera ebisinga delivery yesalawo whether your criticism is positive or negative the way you deliver your point yeyinza okusalawo body language your ambitions na biki expression zo so omukulu male mabirizi wasn't giving a positive criticism he was challenging Bobby Wine for a post obochi tegera so I don't think this was positive criticism this is just criticism naye kasta ebyo byateredde gazette mweri yenayina ino kuwakanya ogenda mu gazette bajita Uganda gazette nobeerango osobola okukiwakanya waitawo weeks biri nga teri akiwakanyiza kitegeeza omuntu oyo afuuse oyo simanya kabonero ka noop kali mu gazette simanyi obakati kagenda kukyuka because nupu yabadde n'ekizibu kya kabonero akali official na kanaka bulu atenga Bobby Wine ayagala kabe mu kale ez'enjawulo bulu white and red kala z'ekibiina zonna nakalabako mu gazette ndowooza nako simanyi bali ya complaininga aba UPC yajja negamba red naye otunula UPC ekibatu tekiri mu kala yonna so terina right yonna kwenyeza complaining ila ndowooza kega mawulira akaleero kankweka video kano ulabeko assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh abalai wa defone chano ugamba mutia subire muli burungi amani ya gangi wa mkaramu ya namkwaya na sisi ndo wa Dubai banai za nero kwebali nyo kwebali ndara mkwa anuwa singa mzime kitu tuwele zanga mawe ya marungi
tetuseka ko banaye mutu okulinga abali ewaffe Uganda ewaka ewaffe wasinga banaye bamikwano abalabi badda Final Channel banaye mukomentinge mulaikinge musabusikribinge mbagala nnyo mwena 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 abaana ba Nuupu gye muli banaye ntumiddeko abantu b'ewaffe abekayunga Bugere kangulumira banaye mbatumiddeko nnyo banange ngiriza Final Channel okumpereza ka video ko ogenda ku Facebook noonoonya ekigambo da Final Channel spelled DA ekigambo Final mu luzungu channel mu luzungu n'ogenda wali ku about noonoonya ke namba ya simu eyo abadido ba Airtel 0705 8807. Ebidio zijja ku Facebook n'okampereza ka video ko enamba ya WhatsApp. So omalo kampereza nja kubanka teekayo. Nenziramu nga kugamba Happy Faces Give a Smile Project, ye project tugenda kukola mu December okuyambako ku bannaffe abatalina we bali nnyo n'ebintu ebyetaagisa ebiri basic ebitonotono okuyamba just nga give back. Nenziramu okujukiza nti njagala emitwalo 10 bannaye mwaginsuubiza. Era mbadde munyambyeko ku mitwalo 10 nga tuli ku 8-7. Munyambe tukikube tuweze emitwalo 10 omwaka guno. Benga nsobola okufuna ku awadi. Awadi ya YouTube. It is the Final Channel. Be in the know. I'm out.